Mutuba ganti ya seri kukukunju, mulemu kwebu zaabuza. Echiri mustate yao sentebe chitokota sechizani kile. Era mwenabe nagambo gendo kume vyoto no kusamira mwebali nyomu mwebali lidara. Buli ama yinti osobolo gendo kusamira kutula emizi mojamo seven na emisambwa. Gendo chikore. Nga otoki na Museveni, yabadde ayagala kutta omusawo w'okubiri w'Benini. Museveni yakata omusawo omu guna bagamba oli nyina kigazi omukyalo mu Tanzania eyajja n'amuwa obuyinza n'amutta era n'amukoka mu kifo ekitannamanyika mu Uganda ziraddu ssatu zeyakasema ttuka era mulundi guno ogwe yakoze yabadde ayagala kujjawo omusawo omulala w'Benini eyamukolera emikolo gyonna nga badda mbanja obututimbe kwe kumugamba nti sere z'ommanja gyangoze ekinyire ngato omusawo onalabika oba awulira Oluganda oba yawulira information yange n'amugamba sigenda kujja era omusawo bamugamba ni Museveni yagala kutta ye kenyini neyekebera mu nsawo ze oba mu bibbo bye n'amugamba togeza n'olinye Uganda nawe owedde nga tere ekituufu kiri nti yali amaze okulagira basajja be nti omusajja owalinyire Uganda mutirewo omusajja olwo yalutegeera n'agamba sigenda kujja kuba ntegeddwa yagala kunzita nenze naawe tujja kubaako tulabaani asooka okufa. Era nga otwogera Museveni ali mu ttalo lukyamu wakati we n'abasajja abasawo ye kyakola kati musawo gwatta ayagala funikira nsonga zino abadde bawakana ti Museveni si mulogo ndoza mulabe kye yabadde ayagala okukola omusajja we gwakolerisezza ebbanga Owiny Dollo. Owiny Dollo chief justice lwali tebuli busa wiiki eno gyetunamaliriza mu maka agasangibwa eyo waggulu baali bagenda mutego omulambo bateekemu n'eddagala niyo olwokuba nti oba yabadde ayina security oba ayina kamera Owiny Dollo yasobodde okutebuka omukyalo ono ate nga newa NRM yabaddaleese omulambo mu maka go guziikamu ateekewo n'eddagala then oluvannyuma wetewo kaseera mpawe kaaga basindike ba state operatives okujja okunoonya amaka ga Owiny Dollo omusanga waliwo omulambo bakwate kiwedde batwale bagambe nti yatta omuntu ngaakulya Museveni mukitegedde bulungi mukoze kamanye ng'akoza n'owebba mukitegedde bulungi chief justice Owiny Dollo video muganda agepatu yagizanye jonde ku mitimbagano yatambudde mujukire akakodyo kebatiramu omugenzi bishop lowomo Museveni kenyini ne babibanne bibagi ne batege mungu makaga bishop lowomo ne bazizika mu compound ne basindika ate bambega ne bagira discovering mungu ezo ne bategeza omugenzi Ebya Owiny Dollo tumusajja tumusanze ne mungu Ebya Owiny Dollo naye tumugenzi lowomo mu office na mugamba bangambi kino ABC na bagambi bisimanyi era musajja namutana agenda Museveni bakola request sene basetting omusajja wa accident bamutta kati ekigambo kye kimu kibadde bagenda okukola chief justice Owiny Dollo bwe bamuleetedde omulambo baguzike mu compound ye batekemu n'ebyawongo waitawe banga tono nnyo ate Museveni kenyini asindike bambegabe bagende maka ga Owiny Dollo bazikula omulambo bamukwata mugenzi watto omuntu kalas aba awedde nga taliko gwagenda kubuuza mwagule bulungi nnyo kati mmanyi omusajja gumudiringa wano omusajja gutugide mulogo mulogo alina ne diguli kati wulira nembaga mubadde mwebuuza musajja mukulu Samu Kahamba kuteesa alilo dawa wulire jano wulire bara nabagambe ekiri atabala kyekirya nasigadde waka bwolabe mpologoma ngetani kokulya obwana bwayo manya nti kigigoba tekigirekera kyekigirekera bulamu. Mubadde mwebuuza omusajja Samu Kahamba kuteesa yaddaluddawa. Ne mwebuuza mwalawe Shatiz kuteesa nga asirise. Ne mwebuuza omutunzi w'ebuwolo the 90 dasa Odrek wabogaliruddawa nga asirise. Museveni manyi kuno kw'oli. Kw'oli essaawa zino otudde, Janet kw'ali, Odrek kw'ali, Shatiz kw'ali, famire ya kuteesa gwende kuteesa nzo kuba kw'ali. Njala bategeza. Samu Kahamba kuteesa ali under house arrest. Samu kuteesa Kahamba ali under house arrest. Enda weva kuchi tulando kuwe. Yoseri kibahabula utapasifu mtano wakari chensiere te mzezede nsanga visive. Yachimanyira wonti mutabani wono mumba tutu muhozi na agateli agenda mokiliza. Atenge miaka jimuhu bidaka tewilo.
Bana Uganda buli mujoli wandisugumbiza nga kimezizo kwa omusana renso nga tibana batu bonya bonya emyaka gibaweddeko tibachana je batugamba munnange Museveni lokuba anti musajja mugezi nnyo yefula anti mugezi nnyo nenga ate musajja taina windows zaayika yazza amama mbabazi okumuddira okumukolera emirimu gye ejja wansi nga lunatutegeera amama mbabazi ono yagamba Museveni nti omusajja samu kutesa olokuba anti yayina okufuga ko Uganda no mu buyinza alina ekinogo kugera tagenda kukiriza mutabani wokufuga era namu wa ebigambo bichamu amugamba nti omanyama nkyakulanyi galina di n'ensimbi ezidukanyiza kampeni nti ye samu kutesa ya ali emabiga wa kyakulanyi sentamu era yafandize kampeni zino zonna nga mungeri yonna baagala kujja ku gavumenti yo no mwana nga tagenda kufuga Museveni lwaki olira nasindi kamujukira oba miyeze mekana bagamba nti samu kutesa yegendereze nnyo baagala mmotta mujukira nga akyogera nasoka baga samu kutesa baagala mmotta kale bena gafumye ne basika mukko kale bamutadde under house arrest ayogera bintu bino amamba papazi yabigamba Museveni nti omusajja ono yali babigamba lwati kyakulanyi sienta muno okufaninga kampeni zonna nga baagala kujja ku kubata bakkiriza mwana wo okufuga Museveni olwamugwa mutwe n'ategeeza amajege gagende gateke omwami ono under house arrest nga takkiriziwa kusinkana munda muwulire yenna takkiriza kwogera kintu kyonna n'okutuuka okugamba mutamukoddomi we odekero waabo ogwo obutasinkana TV kebe radio station okuba essimu okwogera ku kintu kyonna ekya kitaawe samu kutesa essimu za odekero waabo ogwo ziri monitored 24/7 ne bategeeza n'ebitongole by'amasimu muli MTN Airtel Mangolo byonna tebawuli omuntu yenna ayitibwa Odrek Rwabogo endoboozi liyisemba mu recording bawe Museveni information bikibi yayogedde Rwabogo bamugana okwogera ku TV okwogera ku radio okuba essimu wadde okuwa amawulire gonna nti kitaawe ali under house arrest kati muwulire embaga nabagaba n'abasajja bajja kwerya nga tetuwadde tutina gwe tulwanyira wadde nawu ennaku zino wetuwogera Odrek Rwabogo atunulanga akatulumba kagudde mwala abalaba firimu gye bayita Tears of the Sun mwalimu abaddugavu babiri abazanye ne Bruce Willis firimu bagizanyira mu West Africa mwalimu omutwa akavu n'omunyiikaavu kati shati zikutesa munyiikaavu Odrek Rwabogo omutwa akavu olya mbabudde filimu bajita Tears of the Sun bajizanya West Africa wa mu Cameroon ne Nigeria mwalimu basajja akili abaduga mwalimu munyikavu no mutwakavu kati shatizi kutesa munyikavu Odrek Rwabogo mutwakavu chajamanye nti yakole ensobi okuwasa mu family ya Museveni kubanga bali ko bonna batujutu ya chimanya kati ono omusajja gwe bayita amama mbabazi ye mulungi mukola propaganda black amailo n'okwagala okutisa abantu kati ye yamugamba Museveni nti kyagulanya mayiga era gasamu kutesa and this was a mistake ng'abadde bazze bakola okusiga amanya g'abantu enziro yensonga lwaki kutesa ali under house arrest ngali threat eri Museveni n'omwana we onama mbabazi yayogera ebigambo bino kubanga yegula ushitega nabagamba abagenda ku nsozi mukume byoto nabagamba basamira musamire kino mujja kitegeera nga mmazo kukituuka kungo kituuseeko kino kyembaga mujja kitegeera kati ono ye Odrek Rwabogo na ye mujukire ne wiche bendaga kati business ye wolo yafa kitegeza Museveni ya jirinyo bigere business ye wolo nafa oratali somote kama amutali somote makama tabi ni amulese mu government kubanga yalinga prime minister amulese mu government kati shati zimunyikavu Odrek mutwaka vichitawali under house arrest. Ochitegera bagenda kutandika okweli abati benywezi bekwate besu ni fetetu agala mukipinge on.